Kati jeno tumwine. Aha. Okuumula president mu mirembe obadde otegeeza ki? Ani atakimanyi. Abantu bakufunye bulungi. Banfunye abakitegeera bakitegeera batagala kukitegeera baleke. Tebabitegedde. Bakimanyi ani atakimanyi nti buli omu bwakola atuuka watuuka nawumula kyetumwagaliza. Ani atamwagaliza mirembe. Ani atayagala buli muntu akola awumule bulungi mu mirembe. Kyoyagala. Buli omu akyagala. Katoyagala awumule ddi. Ekiseera we kirutuukira. Ekyaddi. Katonda wanagambya nti kati kiseera kikino uwumule abalala bagende mu maaso. Kiina okubaawo naye kibeewo mu mirembe gye njagala. Mirembe gitya nga awadde omulala oba abalaza omusi. Eringa eyo bwe nali mpa yimu muwezi. Gy'oyagala okulaba. Kulaba kisabira nnyo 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 yesala yange. Watandise kugisaba wano ng'ovuddeyo oba bulijjo gisaba. Na sitandise wano handover ye yali occasion enungi y'okwogera handover ennene kubanga mwe mulowooleza mu katono katono nze bwoleza big things not ka handover ka minister. Kati gwe president ani oyagala kumusongera kwani si kyange kubulide bannayuganda be banakola ki be banalonda bwe mba ndinagwe musongera ko ekyo kyange naye andi bannayuganda bakututte nga ali mu by'okusaaga sisaaga nze sisaaga nti bamaze okujja eri olw'obusungu nojja n'oyogera eno anti mwe abanoonya negative ne gwe wennyini obadde oyogerera abaludde oluvuganya gavumenti lindako anti gwe mutandise abanoonya negative mubeere mu negative yammwe naye abananya positive kyenayogedde bakiraba nti kirungi si kibi tikiina gwe kivuma tikiina gwe kitaagaliza buli munnayuganda ayagala emirembe ayagala atune tutuje ku kiseera ekyo president bw'ahandiika ku mulala peacefully ani atakyagala waliwo abakwebaziza bangi nnyo nga bakwebaza olwo byawayogedde genda ku social media olabe gwe tokiraba naye banno bangi abazze boogera ebyo bakomekkereza bubi lwaki bobyogera bubi tebogera nga kyange boogera bubi ebyabo boogera bubi batya bagamba aveeko genda sawe uwe amutekako gwe kati sibe wayogedde nze sibe nayogedde naye tuyinza okulaba naawe ng'olinga abo alwaki kubanga buli omu aba amanyiddwa omanyi buli omu alina rikodi ye gwe iyo nnungi eyange siwakanya gavumenti yange njiwagira ate nfiirawo bajja n'omuntu tokompeeringa ebitafaanana nedda bajja n'omuntu ne Dr. Kizza Besigye gye baakusekeredde batya tebagambye oli awo bamaze kugoba n'oyogera ebyo manya ekigambo kyemukoze kozesa ekyo naye bannamagye banno lindako lindako ekyo ekigambo ky'okozesa okugoba kyekyengamba negative yammwe ate baakoze ekyo tewaliwo okugoba siina wengenda we ndi kati y'omukulembeze bwe yawulidde obubaka buno yagambye eki mubuuze tonnamanya mukimanyi nze nakugamba nti akimanyi amanyi position yange amanyi bulungi amanyi principles zange amanyi nkola yange agimanyi bulungi uyo antegeera naye ng'obadde munywanyiwe nadda kati simbadde sikugamba nti mbadde ndi nava nkyali gw'oyagala omuvaamu awumule please soma message yange kubanga gw'oyagala kuteekamu ebibyo nakugambye he's my teacher he's my mentor he's my leader he's my hero akulembedde Uganda tukulembedde bulungi ate ajja kutukulembera and kyemusabira kyokka kwe kuwumula mu mirembe omukulembeze gwe twagwe gw'oyagala yafaanana atya nga president Museveni gw'oyagala ddewo tetikisoboka anyway ate muganda wange wekuwa byonna byenkubuulire bw'ogenda n'obikyusa n'oyogera ebibyo jeno gw'obyogedde yes tovaayo n'ogamba jeno tumwine yayogedde kino teekako eddoboozi lyange bawulire kyeyinayogedde ati jeno tumwine nga tumaliriza waliwo abagamba nti omukulu omusika gwe mulowoozaako mutabani we abagamba nze n'abayimbire n'akayimba aboogera mwogere Uganda ensonga mbere kati bw'anaaba amuleese munaamuwagira ani amuleeta bannayuganda be basalamu presidenti wewe kati tova kye tubadde twogerako n'ogenda mu kupaazapaaza ebitayimu makulu.